Yes, tukomyewo nate kwongera kutusaaka ensonga ez'enjawulo. Abazadde abali wano bakyakukuluma ensonga y'amata bakutteko nnyo. Bagamba gavumenti muleke abazadde asobola akole kyasobodde temukifula kya buwaze asobola awo omwana. Waliwo waboda yali anvuga n'aŋŋamba nti bw'olaba ewaabwe gye baakulira nga okulya enkoko either ebeera ndwadde obanga ye mulwadde okulya enkoko tebagirinda kufa either yo yeba endwadde oba okugiwa omulwadde. Era luwa eyagambye wegedde ku nkoko aga ndi otegeera nti omuddugavu alwadde kumubuuza onoolya ku nkoko nagamba esoda yabanga w'abalwadde omwana aganya okulya emmere bamanya nti oyo mulwadde ddala yeetaaga akasoda kasomola banga nguza kisprash kumanya bampi omusunya embeera egayiga. How comes tebana bakulowooza ku kya fruits? Nazo ng'abaana bazeetaaga babirese muludi gumu yagamba amata of all things kubanga eriyo amagi eriyo enkoko eriyo ebyennyanja those are all proteins. Lwaki focus eri ku mata gokka? Bona ogamba proteins nefe dda alina ekireeta proteins nkozi tubadde mu break ogambye eki kano kamagulu mampi kakati ebyo byonna ndowooza abantu bajasikaza ebibuuzo nga bingi nnyo. Lwaki ogamba mata gokka ng'ate ebintu bingi ebiyinza ovaamu proteins? Omanyi n'ekisinga olwedde amasomero gabadde galina feeding committees zaabwe nga byonna babiteekateeka bulungi nabiwa abaana nga tebabagambye nti we are specifying only tugambe nti mata gokka badde nga abantu babawa obuugi ne babawa ku soya ne babawa ku bintu ebyenjawulo nga babiringa bubiriza nga nti abaana this is diet, sente za kulya break, sente za lunch. Nego nogavugambe nti atasobole kusasula omwana agasange ku kantini nga focus ya mata gokka. Omanyi ekyewuunyisa kwe kuba nti mu Uganda wano bwe tuba twebaza Mukama Katonda naddala bwe kituuka ku byenfuna twogera nnyo ku nsonga y'ebyobulimi n'obulunzi. Tumanyi nti ebyenfuna by'eggwanga omusingi kwe bitambulira. Amakulu gaakyo nti ebyobulunzi n'obulimi mu ggwanga si kizibu eri ffe. Kati ekyo kiba kitegeeza nti gavumenti enteekateeka eno yebeekutte sterlingi yetukulembedde. Kaakati akadde kano kyewuunyisa olunaku olwaleero okuba nti teri yadde kantu kava mu gavumenti wakiri twanditegedde nga nti buli lwakusatu gavumenti egabira abaana amapeera mu masomero. Buli lwakubiri wakiri gavumenti etwala amapaapaali n'egabira abaana mu masomero. Kale sigamba nti bawa amasomero gonna nene muga gavumenti gennyini temuli. Ku ministries ze tulina munene empitirivu n'enteekateeka endala ze tutamanyi ezivunaanyizibwa ku nsonga zaaki ez'ebyobulimi n'obulunzi mu ggwanga. Kyansonyi nnyo okubanga olunaku olwaleero Uganda eyogera ku njala, Uganda eyogera ku bugubi abaana bwe bayitamu masomero awatali byakulya na byakunywa nga mu lukiiko olukulu olw'eggwanga yokka ojjukira nti walingawo n'okwemulugunya nti ebyokulya tebiriibwa. Amakulu gaakyo nti babijjawo ne babizeeri ne bakola ki ne basuula. Ne muzi yaffices endala n'ebitongole ebirala bagamba nti wabeerayo ebyokulya naye ng'ate eno mu baana tekola ki teri eno wansi. Ekyo kiba kiswaza nnyo okusinga bwe tusuubira. Bwe tuba nga agriculture wano gwe twasimbako essira kitegeeza nti gavumenti erina okusala amagezi okulaba ng'erinnya eryo lye tuwaniridde international nti tuli balimi tuli balunzi wakiri terifa okuyita mu feeding programs zino ez'enjawulo mu masomero birema bitya tetulina faamu ya gundi ya gavumenti. Ekibogerako kirungi era tukisiima naye ndowooza bayitaddewo enteekateeka ezagazisa nga bwe twalina nga school gardens ez'enjawulo nti buli ssomero libeere ne school garden okusobola okulaba nga balinamu ente basobola okuyigiriza ndowooza ebimu ku biri mu curriculum eno empya. Nsonyiwa nkujukizeemu katono gavumenti yakireeta amasomero ne geemulugunya ojjukira baleeta directives nti buli ssomero lirina okubeera ne playground abaana bagende bazuukuse talent. Buli ssomero lirina okubeera ne gundi ne gardens abaana wakiri bagendeyo ba practice ng'okulunda enkoko okukola kinaki bwe bali bagezaako okutumbula agriculture. Ndowooza wayisewo ebbanga lya myaka ng'ebiri ab'amasomero baavaayo ne bagamba nti ekyo tekisoboka ffe abali mu bibuga tufunayo akataka katono era tuzimba n'amakalina okuyutilizinga ki space. Kati ekyo ab'amasomero bakigaana. Bayitawo okuggyako ng'era bali mu byenjigiriza be batabimanyi nti bino byaliwo kkiriza obagaana nti amasomero ag'enjawulo galina ennimiro nga n'omwana wabanga alemereddwa okusasula school fees oba ebyensoma
bakusindika mu nnimiro n'ogenda n'okwasaganya olubimbi mu mutima mulungi ogutali gwa buwaze twakolanga ne zipi mu bisaawe nga abaasomera mu myaka gyaffe nga tweyambulamu n'osigala abaana b'ennaku zino bakula mangu liwanu liba lyagize dda tobakubalangamu nga totya ekireese ebigambo ebingi ntandikwa ya kintu kino gye kyafubutuka ate ku speed gye kyatandikira mu katokolido kati naye ndowooza nze nga bwe nakugambye nti bannaffe ababyendiisa batugamba nti ebintu ebizimba omubiri bingi omuntu byalina okulya ne bizimba omubiri mwalina okujja vitamini emicungwa miyembe fruits mwafunamu vitamin C n'ebirala ebyenjawulo nebyalina okuba nga alya n'afuna calcium enkoko tugyogeddeko ne twogera ku byennyanja ne twogera ku magi byonna byonna omwana abyetaaga okuzimba omubiri kuba ddala pre-primary bannaffe bano abawansi bayanga tojja muwa amata gokka gokka lwaki ofokasinga ku mata gokka gokka osobola omuwa amata gokka nga tomuwadde ebiri birala lwaki no kyotembeete nnyo okubanga kyekikulu n'amata ganyuma nnyo nga mulimu kaakaawo ne kasukaali ente bw'ogitwala ku ttale kitegeeza n'ab'ebikajjo bagambe bakubire bakubire paasi olwokuba ab'ebikajja batuwa sukaali alindako katono omulunzi lwaki gwoga abalunzi bante abaleeta amata ente bw'ogitwala ku ttale erya buli muddo ogwa kiragala erya buli kimu kyenkana kye weetaaga kale siri mulunzi gye basomesa mu antinento bye bagamba kati mbu bagamba mbwente engeri gyekuŋŋanya green ono yenna yenna muli munda yeesengejja kakati ate naawe olwawo okulya greens bw'oba oziridde ozookya buto kati byonna byonna obisanga muli eri mu matanga biri omwo biwugira omwo bitibiti kati nze ekizibu kyendaba kwe kuba nti amata ge bagamba abaana banywe mu Uganda temuli mata generally era amata gasigaleyo mu katokolido gy'ogambye ekikopo ekimu okubanga kitabulwa ebikopo bina eby'amazzi nga sinaba kutuukako eyirevo oba gatabuddwa gatya oba gatabuddwa gatya bagenda tusasuza ebitali mata lwaki mata tugenda sasula wagenda okubeera ekibuuzo ekinene era gyagenda okulaba nti kinatuuka mu parliament nga bakireeta bajjaga waliwo okweyagaliza okususse mu nteekateeka y'okulaba nti bagezaako kuteekawo embeera kubanga tumanyiwo amata gye gava era gye kyatandikira kugamba ekyakitandisa 2013 era n'omwana ajja kugamba nga bwe twogedde wano olwaleero kyonna bwe kiri era kimanyiddwa okugjako nga muŋŋamba nti nga gavumenti bwe yaddira transport ne bamussa mu bikajjo ne babivuga okuva mu bitundu byawa jinja ne babitwala zuzuzuyo tugenze paka mu bitundu byawa amuru olwo bakwatirwako musigansimbi okugjako nga mugamba nti amata gano tugenda kulaba ebimotoka nga biva mu kitundu ekimu nga bigenda busiya ku booda kutwala amata tulabe ebirala nga byambuse bigenze anti kakati era bwe kinaba nga kizze era bajjagamba nti supplier ow'essomero gundi yono supply ow'emikono amasomero g'emikono gonna yono afune monopole supplier bino situandi byogedde nga tebiriiwo tubiyogera n'okubikubaganyako ebirowoozo kubanga byaleeteddwa Uganda tetugibaddemu leero tugibaddemu ebbanga eriwerako era tumanyi omuntu atambula n'okutegeera n'okumanya amanyiwo wava amata ensonga lwaki twagambye tujja okula n'amaloboozi ag'enjawulo gagamba nti bwekaba amata ganyuma nnyo nga galiko kaakaawa bwe nkugambye ekyagitandisa abaali balunda ente gye kyatandikira baali balina mangi nga tebalina gye bagatunda ne bagamba roll out etandike amata surplus gye baproducinga egende bagitunde mu masomero abaana banywa gabwereere n'ebizibu ebiruma education ndowooza amata tekiriimu ku bizibu ebiruma omwana asobola okusoma n'agumikiza n'addeeko Faruku otugambye wano wabadde oyogera mu kitundu ekisooka n'otugamba wano baleeta speed governors ziriwa kawunyemu ziriwa biki mu bufunze obadde ogezaako okumenya ebintu ebyogeddwako nga tebikola kati nekino tukireke kigenda gaana gavumenti terina kyegenda kukola kuba ne bwesalawo gamba nti kubonereza ngenda kusiba egenda kusibaani erekaani katukireke nga bwe kiri but rather nze kyendaba abantu baneeno bali so strategic mu nteekateeka zaabwe kaakati tugenda kumala ebbanga nga twogera ku mata mu masomero naye tooko y'amata weenagendera okuggwayo ojja kwewuunya nga waliyo ate ekiri heavy tugambe nti kati amata kale lakizare bagira bali akawunga n'ebijanja tunonyeza akawunga n'ebijanja ekimanyi nti amata tegasoboka mu masomero gavumenti yandibadde ekola nnyo obutaweera bakyagala third term eno okutandika anti bakimanyi it is impossible kati batuteere
tugendewo ekyo tufuula kati bagira bali akawunga tebabadde nako n'ekyayi omukalu oba oli awo mpolampola n'ebijanjalo bafune protein eyo badde bafuna nga batutetekanya ate kijja endowooza omwaka ogujja nga tumaze okukistandinga obulungi for Kampala Metropolitan kibalina okutandika taamu eno kijja oluvannyuma naye kati okimanyi nti ekyamata kati saawa zino eno kyattractinze nnyo attention yaffe okukira ekya ICT okukira ekya curriculum abasomesa tebagitegeera bava ne bakompesinga ekintu ekyobuwoze kiba kintu kirala nnyo ate bwe nga kireeteddwa ndowooza gavumenti entadde nnyo omulaka kulaba nti abaana bano balidde batya akawunga ne bakabukala mu masomero kiriza bagaana twogera olunaku olwaleero nga n'amasomero tegalina kyakulya abaana tebalina bwoje bagenda kunywa mu kifo ky'okubaleetera nate oba olawo ekisingako awo kiba kitegeeza nti keke bwe bange ekulemye omugato ekuba gukulemye gezaako ate ku keke kakati gavumenti ey'enjawulo capitation yaayo ew'emitwalo 56 aba USE otaamu omwaka omulambe emitwalo 56 ate bateekateeka na zisala n'emitwalo ebiri gyewa aba primary bateekateeka kuzisalako kakati gwe bw'ogamba nti ate kati oleete n'amata kitegeeza expense ndala nga tunaba kumaliriza kino unity cost ebadde ey'ebigulibwa nayo yeeyongera ng'omuzadde ne neebuuza ani awuddisaani gavumenti baakavaayo okulagira amasomero galeme kwongeza bisale ate olese directive nti abaana balina okukola ki okunywa amata kaakati awo otuyambye oba totuyambye oli omuwadde ensonga ey'okwewozaako timunange batugambye munywa amata y'ensonga lwaki ebisale bikoze eki naye ng'ate ogamba temwongeza bannange gavumenti abazadde baganye ono akiikira beekabukunge ono weebusiya ate gwe ssebo wabasentubusiya ne butabika ate ono agatseko butabika kirombe naye nga infact kugatta eddoboozi lya Uganda bakitunemu bannafabulazi bakubenjigiriza naddala ku nsonga z'ebyenjigiriza wa we tulaga kale katumulemu katono nnyo tujobaka tugenda kudda n'ensonga endala ey'amata ebadde yankizo nnyo tudde n'ensonga ate ez'enjawulo oluvannyuma lw'obubaka buno